ye no na ye gwe na nyirira mama kodda na nyirira vako ebyo kodda kana gwe na nyirira Kabaka Mwanga what has brought me here is the worst pain. The pain is too much. You say you have a lot of pain. Yes, man of God. Okay, eat this apple. Yeah! Eat. Yeah! Brethren, the man of God has handed over a blessed apple to the sister who has come with a lot of pain eat, in the back. Eat. Has eaten this blessed apple. Hey, you want it is the final channel B in the know nga ulijo tuvera okuwa updates zenja uro nga olunaku olwa lero tutandikide wa Elias Lukwago waliwo ebaluwe ya fuluma emabega kawo ndoza olunaku lwa jjo obeggulo ebaluwe ya fuluma era ne bajikuba ne mmutu omunene nti Elias Lukwago mayor road mayor mlord yali alina obuyambi bwafuna okuva wa general sale era omutu omunene bagukubawo mu new vision ne balaganti General Salamu Gambie agenda ku withdrawing political support yo najja badamuwa ha ensine tabuka ne bagamba omulodi ngatanyega ninasanya okutegeza ndo omulodi anyeze anyeze olunako olwalero wagambye mbuno atwala ekitongole kino echa new vision akitwala achitwala mateeka achitwala mateeka echa new vision ovanywa lokubera ntino ba muandiseko amawulire agada mejinze credibility ye agayononye politiko image ye amawulire agata abadde marunji jali era uli omubuno obeda kyalinda yagambye kino kyayise crap nagamba nti ye ngalo di mayor abaddewo ebanga dene mu bintu ebya soko gana yagano kusika na president Museveni ebanga dene nyo eyo ndoza emukulembeze yekka emukulembeze mu babaddewo atanafuna kutende walirwa kusisinka na president Museveni nolu nakule bamugoba mu office ine kisanja kyamala outside city hall nga bamugobye bamuyimpichi nze bakoze batya byonna byazenga wangula mpola saa gambye mbuye ngo muntu abelanga ali critical nyo ku katero ba mafia binaba bisubira wajja kuberawo political persecution impeachment blackmail na ye binabina tebijja muyigula ya developing a tough skin. The big question is wabanga ona abadde akolera General Sale, why would General Sale declare ndi ona abadde akolera? Owo kitegeera nti nina mbega wange ate mbega wange ate muwaddeyo ekyo kye kisooka okwebuuzibwa. Ekyokubiri, I've never seen General Sale's handwriting, simanyi oba yeeno, so tetukakasa nti eno ebbaluwa ya General Sale. Then why would General Sale write nga ayina omuntu gw'agamba yandikoze video ensi yonna neemanya nga bwe bamubikaawo nti kola video oba oliyo mujjukira ticha we yamugamba ticha lumbuye n'avaayo. So ebintu bino byonna Lukwago yabise crap n'agamba ye katika abatwale mu kkooti n'agamba okusinziira nti kino kitongole kinene kya government, let them prepare to be paying a huge sum to him. Oba okitegeera, they have to pay big era ndowooza kye kya rule by law oba rule of law. Rule of law, there is rule by law and rule of law. So Lord Mayor ensi yonna kyebadde emusaba ndowooza yejerezeddwa wagambye mbu bano abatwala mu kkooti ku lwakalebule. Era okwaga wangula emisango, okwaga wangula emisango gye olaba ne kali akawuwi yakawangula. So tulinze tulabe proceedings zino zinaggwa zitya. Waliwo ofifi the queen naye bamuwandiikako ko ku bintu bya sipapa, bamuwandiikako ko simanye ebyo gye byakoma naye nga ebyo kitambula kati kye kitambula kati buli omwagamba bulijjo tufiira bwerere bulijjo tubeera tuyiwawo omubiri nga tuyirawo bwerere bulijjo amazima ge galiwa amazima tetugamanyi
naye nze nkubuuzizza ekibuuzo. Oli waba abadde ateeka mu ono ssente oba political power, lwaki adikirealinga akooyo mukozesa? Ekyo kye kisooka. Why would you declare? Ekisooka kyekyo. Then ekyokubiri, why would you just write and give to blog sites na amawulire? Why didn't you do a video? Eyo nawe ebibuuzo byakwebuuza, gwali eyo osobola okumpa endowooza yo kugulira eryo naye nga litambula mu ggwanga Uganda. Nga tukyalina omuloodi, ebintu bya Freedom City bikyali nyenkandaga. Olunaku olwajjo Erias Lukwago yabaddeko ku kkooti ng'awolereza ani, awolereza Abe Musinguzi, Abitex, ku lw'abantu bano abafiira ku Freedom City. Abe Musinguzi agamba nze kyange kyali kya munda ku siteegi kuleeta bayimbi biri byali by'abakulu. So poliisi olunaku olwaleero evuddeyo n'ekwata abantu ab'enjawulo era n'egamba ekyayigga abalala. Aba ebyebivulu ebyebivulu bitabuse. Abantu bangi bavuddeyo n'endowooza ku ki ekyandikoleddwa. Abasalira poliisi omusango, abasalira HFA omusango, bagamba fireworks tosobola mukuba nga tofunye inspection, tofunye ki. So buli omu ali awo awoza ekikye, gwe ali eyo naawe osobola okuwa endowoozayo ku kiddala ky'osuubira ekyandibadde kikolebwa ekituufu. Kubanga omuntu omutegesi w'ekivulu aba asasula security, then kyonna kyonna ene insecurity ebeerawo toyinza ate kugimublamingako. Okujjako nga bagamba yakoze ekivulu nga tayise mu mateeka, oba ekivulu nga tafunye lukusa, oba nga teyasasula security, awo tujja kwetaaga kkooti okunnyonnyola. So omukulu ono bamulese mu kkooti olunaku olwajjo ne bamusindika eruzira kwa limanda abeereyo paka nga ennaku z'omwezi kumi na nnya omwezi guno w'anaakomawo mu kkooti yeewozeeko, ng'era omuloodi ye looya we mu nsonga eyo. Abalala bagamba gavumenti nayo yavuddeyo n'eteekamu akasente bukadde 5-5 eri abaafiirwa abantu baabwe, famire ezaafiirwa bukadde 5-5. Wabula ate minisita n'agamba abazadde bano basaana kwatibwa, kubanga mujjukira incident eno ya Freedom City abaana be basinga ofuna obuzibu. So bagamba abazadde bano wadde babawadde bakiyita batya ekyo condolence message, amabugo bayita condolence message oba condolence money, condolence fee address. Okay, kati kiyita ekyo era ndowooza Kabaka message esobola okujja mu ssente, esobola okujja enikayi ndio cash. So babawadde condolence, kanziyite condolences bukadde 5-5 buli omu. Minister avuddeyo n'agamba abazadde bano beetaaga okukwatibwa. Bw'oba ogenda okukyakala nga wayonooneka bibyo, genda okyakala ebibyo, naye abaana temubateeka mu bintu by'abakulu. So obuzibu bwabadde awo nti abaana bano baagenda mu nsindikagano naye ng'amaanyi gaabwe. Mu butuufu omuzadde yenna yatwala omwana we mu kivulu eky'ekiro ate nga si kisaawe, si kyaki, ate nsindikagano. Abantu abakulu baba beesindika, toyinza kuteeka mu baana. So it was bound to happen. Nti nno senga abeerawo ensamba tuko yonna oba ekyekango kyonna, omwana osobola omuleka emabega oba osobola omusuula n'alinyibwa. So abazadde babeereko n'obuvunaanyizibwa, kyetaagako omuzadde ono abeeko n'obuvunaanyizibwa era ku nsonga eyo yennyini. Gavumenti eyinza okumala n'eggula omusango ku bazadde. Tweyongerayo mawulire amalala. General Otafire ono avuddeyo n'agamba mbu ye awulira bagamba General Muhoozi ye stand by generator. Yereleta yasikira dda, yereka tekyalimu n'amafuta. Mwana Otafire ye wayogera ebintu bireke birabe osirike. Ndowooza kyenyinza okugamba ebya generator bibaddewo nnyo omwaka guli oguwedde, tetumanyi oba generator yatandikirawo ku bafidde. Gamba eno generator. But I think it's time Uganda egenda buli lunaku esemberera the succession process. Kyekiddako generation neddako kwata obuyinza eri etya. Ojja kusanga nti nno President Museveni kati ali mu evening ze. So everyone, so long as you are Ugandan and you are qualified, oli wa dembe. Kyendowooza nti General Muhoozi naye wa dembe because muna Uganda atali qualified. Qualification y'okubeera president si bw'6 kasita obeera n'obw'6. Nange ssebo ndi wano ndi qualified. Olaba twalabako ku Katumba oyo, twalabako awo abantu abajja ne beesimba. Nange naawe gy'oli eyo osobola okubeera n'obusobozi obwesimbawo mu ngeri emu oba endala
ndowooza bwe kityo bwe kiri. Waliwo akatambi akatambula, mwana muwala munnayuganda, motolosi Kadaama. Mawulire agatambula mwana muwala ono yafudde, yattiddwa. Yattiddwa. Sina kakasa ansi, abamba gamba India, abamba gamba Saudi Arabia, na inga katambia kukali kumutimbagano. Ainamo wa information ni osoboro kujituwa, kunamba ya feye tambula, na inga chibinyo, okubeera nga ka video wenkalaba mwana mwalo ono yattiddwa ali mu sitokisi, alinge yabadde asibiddwa emikono. Abamu bagamba era ku mutimbagano okwo abamu bamusalidde omusango nti yabadde malaya, bagamba yatoloka, naye obulamu nabagamba nti obulamu toyinza salira muntu musango, because we only have one life. So kyannaku nnyo eri famire y'omwana ono, weba yamanyikiddwa, weba tennamanyikibwa, mugitegeeze nti muwala wammwe yattiddwa. Mwala wabwe yattiddwa. So mawulire gannaku nnyo ago agatambula kati ku mutimbagano. Mpozi agasanyi waliwo akatambi akatambula, akatambi ka Kabaka Mwanga katrendinze nnyo, buli omu ayogera Kabaka Mwanga. Simanyi kyakafudde trending, naye nga kyonna kye kiri, obulungi buyinza okuba bukuluma n'ogamba wabula oli mulu. Kalenzi kano nako kattabbo. Obulungi buyinza okuba bukuluma n'obeera nga oli ku Kabaka Mwanga, kye kitrendi nga kati. Mawulire amalala naye ne gano tugayiseewo oba tugaleke, olabye otya? Aga Benison gayitewo. Ndabanga atayagala gayisaawo. Bwe ndaba katugira tuganoonyerezaako mpolampola, tujja gabawa in detail nga gawedde bulungi nnyo amawulire ago. This is the final channel B in the no. Nyongero kujukiza nta moyo gano gakutusibwako Biva Organic bakafuru abo kujanjabisa eddagala eryaffe eryekinnansi. Biva Organic Dr. Senjo basangibwako ku Access Building Lubaga Road. Gendayo akujanjabe nga akozesa eddagala eryaffe eryekinnansi ku luguudo oliko engalabi, Access Building just opposite Hotel Sojevaro. Jolink Restaurant and Bachileka ne bakugamba nti nno munnaaye bo webali nnyo okubeera nga bakusavinga, balina gardens ez'omulembe, balina restaurant ey'omulembe, balina ba ey'omulembe. So osobola ogenda n'olyawo fast food, oba n'onywawo ekyokunywa kyonna kyonna, oba n'okozesa gardens abwe mu wedding meeting, birthday parties, n'okukiringa mu kibuga wakati Kireka just opposite Shell, ojja okusanga bannaffe aba Jolink Restaurant and Ba Kireka. Haji Kivumbi ye musomi wa dua. Haji Kivumbi ono musomi wa dua, amukubireko ku namba y'essimu gyolabaawo wansi, bw'alina ebizibu eby'enjawulo oba ng'osobola okubeera nga mbutuufu oyambibwa nga musajja wa Katonda oyo akusomera ku dduwa, ebintu bitambule bulungi nnyo mu 2023. This is the final channel B in the no. We out.